Ekisabulungi nyo kakati noddayo fe abasajja ebiseera ebisinga embeera yaffe tugikolera nnyo ku brain abakyala embeera zaabwe ezisinga bazikolera ku spinal cord omukyala embeera ze obusungu bwe ebiseera ebisinga abucontrolling ku spinal cord Echo nga kitegeeza nti spinal cord yenga zinya okusinga ey'omusajja. Fo omusajja bw'ofuna ekintu kyonna ekikutawaanya nga spinal cord eweereza ku cerebrum. Cerebrum ng'ekwatagana ne polyvanilla. Polyvanilla ng'ekwatagana nani? Hypothalamus. Ng'ogambye ekyo nno sijja kukikola. Ng'olabye results ezijja nti owaayo. Bwe nyingirawo nyinza okutta omuntu kambizeeko y'omukyala spinal cord yengazi teweereza ku brain yeemalirira ky'ova olaba asalawo nti kukutta n'akutta taweereza ku brain spinal cord yeyeekola kyetuyita quick reactions biologically era ojja mukirabe nawe bw'okosa spinal cord ogenda kufuna obuvune obusinga bwe walifunye senga tokoze for example nzolwalero bwe njagala okukwata ku chupa eno ng'eyokya nenjikwata ko ng'eyokya nyinza okuddusawo omukono mu bwangu ate weekanga ngukubye ku kyuma awo omanya nti saafunyewo budde spinal cord kuweereza cerebrum saasoose kutunula nguteekawa Because my point, nchikoze ngaza spinal cord ya chikoze oloni nsango obuzibu. Kati abakyala katonda n'abagaana okutukolerera kubanga n'okwogera kwabwe bagenda kosa spinal cord tayinza kulabirira for week n'atakulangira. Tayinza kulabirira mukyala for week n'atakulangira. Era nabagambye ebyo ebizibu gw'oyinza obutabitegeera naye genda obuuze omuntu ng'omwa mukyala yamulabirira wallahi lazim tayiza butakulangira katonda bwe yabatonda bo tayinza butakulangira era tayinza kukisirikira fe abasajja oyinza okubala emyaka emeetaano mukaaga nga tolina gw'ogambye nti gw'oguleeka emmere tekyetaaga na kwogera naye omukyala lwakigula lwakola akala bana ensimbi zange za kikazi abaana bange tebaasome olwo ng'akikubyewo nti yaweerera abaki abaana era ky'ova olaba nti biologically psychologically tukugamba nti omukyala tateresebwa kyama haramu omukyala tateresebwa kiki ebintu byetuteesiga mu nsi byebino teweesiganga knowledge yo olina okusoma wookakasiza nti knowledge yange ngyesiga awo oba otandikidde okusiriwala omuntu teweesiganga irimu yo soma ebitabo omuntu teweesiganga lubuto lwo nossaamu buli kamu ojja kulwala omuntu teweesiganga sente zo zifa teziriwadde zigenda tezisiibudde nti omusajja yalina esente zalagawo owaye sente zaafa tugaba azijjanjabirawa esente efa tekoze ki ate egenda tekoze ki tesiibudde era